Kiki Gaza a roubé Kalifa Agananga en Louis. Kiki Gaza a Zénégali Nasabula Kalifa Agananga en Louis. Si vous l'écoutez, Kalifa Agananga a battu la Kiki Gaza en Bouchi. Subscribe à la chaîne ya fe, following, commenting. Tukuletera amawulire amapya aga trading mu ggwanga Uganda. Kale, sigalako wetu ogerekeje. Etu? Atonyerese biki? Pache. Eh? Ya tudabira. Eh. Ndio buchana kali fo yogera. Achubudemu. Awo babona na babuacha. Babu. Ajaja kumanina. Ujatege, mujatege na mwe. Kicho yango zese mbali de tampana. Mwe. Mwe. Hey! Bajja bakuba. Bamupisha. Wali. Yeba sede. Genda, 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 genda. Tujalondo mulala ministro. Mwisho konkare. Obulamu butambula butya. Obulamu tembadde ndawo lyoke ensinkulabe naku zino onze kumwana alina hit omwana ali ku form Fiki Gaza everywhere banana banana omuli konti talina music narabye wano interview je wakoze nti eranda ni wababa talina music oyinza nokugana promote okulinya ku stage anti era yetegeke bwansokawo era geda manye nduluze zale sio genda zibika bwansokawo alabi Why are you on this? Abambaga mantenze mulina ke nugu simulina ku nugu kubanga nze ndi nafuka promoter ndi muyimbi ne ya graduating ngabwe nalaba babajonte business bajizanyira mu nabi bajonona nenji yingira kakati ndi bivulu promoter ntegeka akavumbera ne night zange ntegeka buli lwa kusatu msaje yo namutegeka netukiriziganya yani kuna kulinyo lwa kusatu ne mukubire simu sawa nyezo okumacha netuogera ndi afiki tugenda kola nera ne mungano mugamba kati akasente konka kutereko kona ubono okasanga utuleme kate mate mtiato kate mate blood nja kasangawo konze kale saa mukaga manve wakamukubira ntifiki yeje nkube simu tebaji kuwatu mukazi nga yamalaji kuwata ngambo manyi mukubire ku WhatsApp kubanga nze simu yajindekedde ne mukubira ku WhatsApp ko ne tuogera bulungi nyo ne mugamba blood tukunze performance ya saa musambi kitundu bye ndawulire byali nansa na Texas kutexi era ne mugamba namuzigisayo ne sente zange weziri ntiyo muzii weziri jangu tuyimbe kigwa ngachi nga mulinda saa musanvu zituuka ngazi dakikanga na mukubira amasimu tebaga kuwata munonya nonya nkubira abatambula nabo nga muntu mulala nkubira ngamba anti kati omuyimbi yebase nga bangamba te nga bali kwabangamba anti omuyimbi yagambi sente ze mwateseza muongere mu sente mwawulidde awo mwafunye nnyo abantu bangi mukoze sente ki abantu baboze which is okay ne mugamba ikaloma chengendo kola ngeri budde buno je bugenze singa yangambye dda ne kati saze nawe insasira ne wandi badde nchusa muyimbi sina ngeri je chikola so kali fane we gairira Fiki Gaza ya kuba ndi business chi mani nti jango yimbe tata jango yimbe abantu bakulinzi buwe bali bakulinzi na bali gambyo ja ira ne bajja kulomongera sente ne mugira ne mugamba kali kusende ze tesiza kambongere mwameka asatu ne bagane mbaka kambongere mwameka atano ne bazidimula ne bagamba twagala zino ne bagambo manye echo chiganye kati wenakiriza nimbagamba kale zimwagala ngenda ziba wa mujje nimbagamba kati wagala ziteka ku mobile money soko ziteka ku tusimbule nimbagamba sawe eno bandange mobile money ina jijjawo zigena musamu enda kati ndabo budde bugenda teba kutula ningambo wayi ka negalire chi e show show ne njigala nga promoter nga promoter jukira ndi muyindi era njigala abantu nimbagamba nimuuliriza no muuliriza nti munange bafani omuyimbi afunye mu bimukoze chi ebi mutataganyiza tujja mufuna oluchi olulale no night ya fair abayimbi ajja kujja abantu ne bakiriza enkera saa musanvu mandi ku studio afana nkubire simu ze afande we nansana kali fu ino musango waneno tubalopye ne taxi ba makuteli nyali omuyimbi ne muliranga ne mulikola mu sente nyingi nyo era sente twagala muzimuwe eh
Tiki Gaza na kula report ku police. You used his name. Mumwe milioni ye mune chitundu. Ne mugamba afande. Abasajja bo negotiate nze nabo ne bagana jjo. Ebintu ne bibwa sho ne njimala. Bo bamanya bati oba sente na zidiza abantu. Bo be baganye okujja. Tebayimbi. Kakati bafuna batia. Ate na era wa muranga nofu na abantu. Yes. Agata yakiriza. Wandi muwade. Iraja. Izachi. Wafunya abantu. Yes, nafunya abantu. Umanyina compensating anti damage watusa kuchifo. Kati ekinu omuntu akwagalize komera aba kwagaliza kufa. Yo kugenda okundo pa ku police ngoleta sente ze ezachi ezo kulanga fiki gazo myimbi ali kona okola abantu ne baji nze nalemeddwa ko musasula namugambe je ku kivuru ne kimulema so abayimbi kuno kino kyo kya kuyiga katono nyo tukaenda kuda before you conclude on the matter because you are still going to escalate it a bit Khalifa ba promoter bavuddeyo ngo chali kucha Kajanja kumanina. Ojategera mwe.